abayizi abatikidwa ku university ezenjawulo ababadde baweererwa minister Jesse Muyingo ku nkola ya Bamunanik Education Foundation bategese emikolo okumwebaza. Omukolo gwetabyeko omulabirizi w'e Luweero eyalondebwa n'asuulibwa Reverend Canon Godfrey Kasana Ssemakula nga minister Muyingo akiikiriddwa Waswa Abdul Karim omuyambi w'era omukwanaganya w'emirimu gya ONC mu bendobendo lya Luweero. Reverend Canon Kasana asinzidde ku mukolo guno n'akubiriza bannaddiini okubeera obumu nga bakola emirimu okukanya ate n'okuweerera abaana beewala enjawukana. Kubanga mu wakati mu kuweereza kwaffe mubaddemu ebintu obukyayi obutakkiriziganya naye ngaate ffe Katonda yatutonda nga tulina okuba nga tuli bumu mu nkola y'emirimu mu kukkaanya mu kusoma. Abayizi kumi basanyusa okufuna amawulire nga minisita bw'abawadde emirimu nga bino bikkaatiriziddwa omulongo wa Swatamale. Nkwatagane naye onaku olwokubiri salama geza abatalina mirimu babenga balina emirimu. Abamu ku bayizi bano kuliko Juliet Nandawola ne Sandra Namakula abasomedde ku Metropolitan University okwo ssaako Diana Namyalo eyasomedde Makerere nga bonna nzaalwa y'ezirobwe. Abayizi bano beebaziza minisita olw'okusitula ebyenjigiriza e Luweero era nga bamuyigiddeko okulaba nga nabo babaako be bakwata ku mukono. Katonda akutukuumire olabe ensigo gy'osize ng'ekiyita mu muluka guno ogw'ebububi Bamunanika zirobwe nekwakokwatuuna Bazadde babatikidwa nawo basimye minisita olw'okuteeka Luweero ku maapo. Jesse Muyingo ku lw'obuyambi ku lw'obuwagizi n'olw'enkulaakulana n'olw'okukyusa obwongo bw'abantu bakuutidde abaana baabwe okumuyigirako okuyamba abo abali mu bwetaavu. Nomakakano neebaza Katonda eggulu lye limitujulira gy'omusajja oyo Muyingo Katonda amwekyasinga okwagala. Lwaki? Omulangira Ronald Ndawula ssentebe wa NRM e Luweero asabye abantu okulonda abakulembeze abasobola okubasakira okuva mu gavumenti. Tulonde abakulembeze abasobola okukulula ekitundu kino, abasobola okuleeta enkyukakyuka, abasobola okukwata omukisa kati oguliwo ogw'okuba nga bakonekitinga ne gavumenti. Asiimye enneeyisa ya minisita n'ajjukiza abasajja okuweerera abaana okwongera okufuna ekitiibwa. Oweekitiibwa Muyingo eky'okuweerera abaana akikolera mu mutima gwennyini. Ogwokubanga atola ku kyayina okuyamba abantu be. Abasabye okujja ebyobufuzi mu nkulaakulana. Ne banyaba ebyosikkiriziganya nabo sikkiriziganya byabufuzi bya kudyekadyeka. Tesereza PDM miliyoni emu ntono. Nagwe bw'osimbula e Kampala gabawadde omutwalo paka kamia n'oddayo. Oluvannyuma akwasiza bazadde b'abaana bano ebirabo okuva ewa minisita ng'abasiima nabo okutuukiriza olubimbi lwabwe. Abamu ku baana abatikiddwa ba famire ya Abdoni Mugirwa Enamawo Jango ne yali ssentebe ow'eggombolola y'ezirobwe nga naye asiimye nnyo minisita Muyingo. Ekyamazima Jesse akwatidde ku baana baana babiri balamba. Twala obubaka bwonere Dr. Muyingo nti gye nvudde basiimu nnyo kukikola kyewakola eky'okuweerera omwana oyo. Teddy Buhinza yakusakidde eggulire lino Club Kede TV.